Measurement zayo obuwanvu yali abiri mu musanvu kaba 18 obuwanvu bw'emikono 22 kitundu ekifuba oba chest 38 mu buto 35 hips 38 kati nga bulijjo bwe tuba tupima tusooka n'obuwanvu obuwanvu yali abiri mu musanvu twongerako inchi emu ey'okutunga. Tumara obuwanvu yani amuhoro bwe tupimira ez'ekifuba oba chest tukola 8 ye amuhoro oba chest line. Kati bwe tumala ekyo bwe tuba twagala essaati ebeeremu kafitting tugenda tussamu kafitting tuba tulina okupima layini gye tuteeramu kafitting. Kati layini eyo sinzira ku buwanvu bw'omuntu. Kati ono engeri gy'atali muwanvu nnyo okola 16, bw'abeera omuwanvu okola 17 oba 18 okusinzira ku buwanvu bwe aba muwanvu nnyo. Ate bw'aba mumpi nnyo osobola okola 15. Omuntu omukulu eno layini yakolera ko fitting tugambye essaati obuwanvu eri 27 kaba 18 obuwanvu bw'emikono 22 n'ekitundu ekifuba 38 mu lubuto oba mu west 35 hips 38 obugazi bw'emikono emikono giri standard wansi tetura gipima mpozi bwe gibeera mikono mimpi awoboyine ogipima naye wano osobola ogipima osobola ogwapima naye zo nga zibeera zimanyiddwa nti bwabeera omunene okola bwezi bwabeera omutono okola bwezi bwabeera miti yamu okola bwezi bwabeera omunene nnyo era okola bwezi nakyo tugenda kukiraba. So bwe tumala ekyo tugenda kusooka tupime ekifuba okulaba olugoye oba wano olumala bwe tuzinulidde. Chest tugambye alina 38 kati ezo 38 tuzigabizaamu emirundi ena 38 bw'ozigabizaamu emirundi ena ziba mmeka? 9 kitundu si bwe kiri? 9 kitundu ne kwongerako inchi emu ey'okutunga kati ne tugenda ku west. West alina 35 35 nazo zigabizaamu emirundi ena 35 bwe zigabizaamu emirundi ena ziba mmeka? 8 kitundu kota si bwe kiri? 35 bwe zigabizaamu emirundi ena ziba 38 kitundu kota 8.75. Then tugenda ku chest hips alya alina 38 era nazo tuzigabizaamu emirundi ena 38 bwe zigabizaamu emirundi ena ziri 9 kitundu tuwongerako inchi emu ey'okutunga. Nga bwe nabagambye nti neno layini yakukolerako west olaba wano engeri gye tuyimukemu kubanga tupimyewo eza west ate west teyenkana na kifuba era teyenkana na hips tyova olaba wano wenyezeemu okuva wano okutuuka wano mu west layini mpimyewo 16 mpimyewo 16 katugenda ku kaba
ali kap zenkano zimwe kap nina kukaba kabe ili 18 18 kaba tuzigabizamu emirundi ebiri 18 kuzigabizamu emirundi ebiri zibameka mwenda tuongerako half inch eyo kutunga kati wano okukola curve amuholo curve ode mabega inch 2 kati no connecting wano okuva ku inch 2 yezo okutuuka ku kaba wetu sengo yongeddeko nezo ne half yo kutunga kati wano okukola curve curve ya amuholo kati ne tugenda wano obulago obulago bukubanga tukuli kitoji fashion eno jetuli mukola tukola inch 2 quarter ku 2 kitungu quarter na inch esati ya bulijjo eina mapesa wane liko ne kitoji nge kya bulijjo wano tuba tukola 2 kitundu ku 3 tuba tukola 2 kitundu wano 3 ne ngabwe eri fashion yene fashion yeno weti ngabwe eri fashion yeno weti ngabwe eri fashion yeno weti obulago obwo ino kola butono so kati tuba tuina okukola wano 2 quarter 2 quarter ziba 2.25 then ne 3 I mean 2 half and quarter ezo ziba 2.75 wano ziba 2.25 then wano 2 half and quarter ze 2.75 kubanga bw'okozesa calculator ekuleetera points kati wano engeri gy'okiwandiika calculator si w'ekireeta kati tugenda kusala kati eyo maso tujimaliza tugenda kukola pati eyemabega bwe bale nyo kula tugenda kukola pati eyemabega ne tuba tumaze bade ya maso tugenda kukola eyemabega era tudamu ne tuzinga mu rwe bwe tuti nga bwe twakoze ku pati eyo mu maso bwe tuzinga mu emirundi ebiri bwe tuti tumala okuluzinga mugwe tuti ne tuleeta part eyo mu maaso ne tugitracinga ku yemabega gwe tuti tumala ekyo nga tupima wano inchi 2 n'ekitundu ku kyemabega nga tuviira wano ku kyo mu maaso bwe kyakomye tupimawo inchi 2 n'ekitundu ezo ze zikola nga kabba
netumala netukubawo layini eno netumala ekyo netupima obulago paati eyemabega kati paati eyomumaaso wano wetu tuba tetwapimyewo bbiri kota tubali twapimyewo bbiri kota kati wano era nawo tupimawo bbiri kota nga zetwapimye ku paati eyomumaaso kati wano okuserengeta wo tuba tupimawo emu kitundu naye nga ku kyomumaaso tubadde twapimye bbiri kitundu kota naye ku kyemabega tupimawo emu kitundu ensonga lwaki tupimawo nkyo emu n'ekitundu nti nawo bw'okola bbiri kitundu kota kati emabega waba kijja kuserengeta bw'oteekako ekitogi kiserengeta ene emmanga kiyite ene emmanga so ng'ate kyo ekitogi emabega kirina okubeera waggulu nekiyimirira waggulu nekyebaka bulungi obulago emabega ky'ova olina okukola emu kitundu. Mukitegedde bulungi? Kati bwe tumala awo nga tupima eziri wano okuva wano okutuuka wano waliwo mmeka musanvu kota kati ze tupima ne wano musanvu kota kati awo ne tukola bwe tuti tukonekiti nga layini eno okuva wano mpaka wano kati bwe tumala ne tusala. Paati eyomumaaso n'eyemabega zonna tuzimaze alimu ebala ennyo okulaba bwetuba tupima emikono tukwata obugoye bubiri bwe tuti obugoye bubiri kati ne tubuzingamu emirundi ebiri bwe tuti kubanga tugenda kukola emikono ebiri okwata obugoye bubiri n'obuzingamu emirundi ebiri kati bwetuba tupima omukono guno bwoba oyagala kulekayo akantu bwe kati ana akantu akasimba wansi katera kubeera inci bbiri kitundu oba ssatu naye akali standard kali bbiri kitundu kati tuba tulekayo inci bbiri n'ekitundu ezaakano tujja kateekako oluvannyuma kati wetuzirekayo kati netupima obuwanvu bwonna obuwanvu bw'omukono ziri abiri mu bbiri n'ekitundu etwongerako inci emu ey'okutunga kubanga zetupima ne wano kati bwetumala ekyo tugenda kupima obunene bw'omukono oba silivu amuhoro tugipimira ku inci nnya esaati nga si bulawuzi waliwo esaati eziri bulawuzi oba ebiteeteeyi wano topima nnya zibeera ttaano mukaaga oba musanvu oba munaana okusinziira ku fashoni gy'oyagala naye emikono egy'essaati oba olina okupima kuva wano inci nnya kati eno ye silivu amuhoro layini eno kati silivu amuhoro z'opima wano kisinziira ku bunene bw'omuntu kati omuntu ali midiyamu si mutono nnyo ate si munene kageze omuntu ayambala chesti mwenda amini asatu munaana
onobo mkolela inchi mwenda sleeve amuholo okukola mwenda omuntu ayambala asatu munana ne makumi ana naye bwaba ali asuka mwana nga ali mwana mu bbiri ana mu bbiri kwana mu ttaano okukola mwenda kitundu mwenda kitundu. So kati sleeve width si ngabo bati nabagambye nti sleeve width ezili standard oba ezili omutono naye nga si mutono nnyo n'omunene naye nga si munene nnyo bonna batera bakolera ttaano kitundu naye bw'oba oyagadde opimawo kati okugeza oyinza okupimawo n'opimawo inchi n'opimawo inchi mwenda tiwanajja kubeera mwenda sleeves wansi ajja kubeera mwenda kati ezo mwenda oba ozigabizaamu emirundi ebiri ne ziba nnya kitundu nyongerako inchi emu ey'okutunga ne zibeera ttaano kitundu ezo omuntu atazambala mpozi nga munene nnyo wabeera munene nnyo omukolera wano inchi mukaaga naye bw'abeera medium nga si munene nnyo ate si mutono nnyo era oba okola ttaano kitundu kati wano ne connectinga layini okuva ku sleeve amholo layini ne tuconnectinga mpaka wano ku sleeve width oba sleeve bottom kati wano oli bw'abanga olaba ayagalamu fitting ayagalamu kafitting wano oteekamu kakaavu katono ogenda okubirirayo katono ng'oteekamu kakaavu tugambye bwoba oyagala muteramu kafitting esaati ziremu kafitting ogenda okubiriramu kakaavu bwekati paka eno wansi ogenda okubirirayo katonotono so wano nokola sleeve amholo curve so curve zino okozesa art mu mikono ino kubanga oyina art mu mikono kubanga zo teziriiko kipimo ti bw'otuuka wano okola bweziti bw'otuuka wano okola bweziti nedda okozesa ati eri mu mikono gyo n'ogenda ng'okavinga bulungi bwe tumala ekyo nga tusala woba otategedde twagambye sleeve amholo curve otukolera curve opima inchi nnya ku saati ey'omusajja eyomusajja opima inchi nnya ne bwabeera omwana bwabeera omuto nga si muntu mukulu zigenda zikendeera okutuuka ku inchi bbiri akaana akato solo sanga okakolera inchi bbiri akaana akato ate bwabanga munene nnyo bwabeera nga munene nnyo era zino zeeyongera bwabeera nga ezo measurements zino zetukoze inchi nnya inchinya ne zino ttaano kitundu zetukoze wansi ezo ziri medium ku saati omuntu omunene nga si munene nnyo n'omuntu omutono naye nga si mutono nnyo oba n'oyoali wakati zonna ziba zibakolera kati okulaba nga otuukiza olwo n'okola ttaano omuntu aba munene nnyo okugeza chest alinga mwana munaana ataano okola ttaano ni wano nosanga wano ng'oyinawo okoze mukaaga naye bw'abeera nga si munene nnyo ate nga si mutono nnyo zino tezikyuka era okola nnya okusala
omukono kuba guweddwa okugusala. Kati eri fashion nga bwe twagirabye, fashion eri nga bwe twagirabye wano tugenda kuteekawo ka design akakatengi kajye nga katuuka wano naye nga tetunakateekako waliwo ateera akantu tugenda kusala kano ka design akagenda okubeera wano ku bulago mu maaso nga bwe mbadde nabalaze nti kagenda kubanga kajja bwekati kajje bwekati kati waggulu waako tuteeka akatengi akayitamu bwekati. So kati bwe tuba tukasala tuleeta paati eno ey'omu maaso ne tugizingamu nga bwe twagizinzemu nga tugisala ne tugireeta ne tugitulesingako wano bwe tuti. Kati bwe tumala ne tulaba twagala kayitebwa kageze kagenda kuyita wano kati tumaakirawo. Tumala okumaakingawo nga tusala makansi tugitaddewo tumala okutwesingawo nga tusala bwe tuti okusala bwe tutyo kati nga tumala twagala katuukewa tulabe wano katuusengawa mu inchi mwenda kati era nga tuzipima wano inchi mwenda inchi ezimwenda kati nga tukola bwe tuti okuleeta tutwongireko wano bwe tuti kati akatengi tujja kukateekako kayiteko kajje katuuke wano kigenda wano so kati tugenda kutuuka. Essaati egenda kuba ng'efaanana bw'eti ng'ewedde. Weebale nnyo okulaba engeri y'okupima n'okusala essaati. Tugenda kulaba engeri y'okutunga nga tujoyininga buli parts zonna mpaka essaati ng'ewedde. Teweerabira ku subscribinga ku channel yaffe okusobola okulaba nga video zonna ze tuteekako ezigiriza okutunga. Bw'oba olina ky'oyagala okubuuza, funa laba wali comment section osobola okuteekawo ekibuuzo kyo kyonna ky'obuuza tujja kuddamu bulungi nnyo.